Bana singo batani so kujaga nyanga chimezezo kwenjala ngabati kikiru kuchala kwa saba sija kabaka. Mchitu nduwecho, kabaka asubire singo unako lwenchanga yete kikiru kukule mpila jama saza. Agabu ganda wakitu wa singo nebuwe kula. Basi mbye bitirua, ngenwe bakube mbotu nukutie bula mazina. Abantu ab'enjawulo abogereko ne Bukedde TV abakulembeddwamu Emmanuel Mutebisembo sibagambye nti Kabaka bagenda kumulindira Busega. Buloba kiteekeddwawo wonna ebukiiko biteekeddwawo tukejjeza wonna paka kikonge wonna paka emityana then tusobole omuyingizaawo asule wano ku matutuma ate enkeera tulukereza enkokola twetabe mu nteekateekeza omupiira tumwanirize na bugu munyo ate nga tumuyingize ekisaawe. Sabasajja Kabaka agenda kugulawo ekisaawe agenda kukiseekako ejjinja kugeeti awo wenyini enene ayingire wagenda kubeerawo ebivvulu. N'ebivvulu bino nga birimu abaana b'amasomero nga birimu n'abantu bano be tukoze nabo omulimu basobodde okubakola obulungi balaga ekyokkola bagenda kukumba eri maaso g'omutanda. Guno gwe mulundi gwa Kabaka ogwokubiri okukyala Musingo mu bbanga lya wiiki bbiri. Luka Kajiri yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.